Yes, cool PROJOURN media ngabulijjo bwe baze babagamba nti mu ggwanga erya Uganda temuli yadde n'omuntu n'omu ali seefu era nga essaawa zino wenjogerera ebyokuba omukulu Eddy Kenzo Amasasi byeyongedde okulanda okusinziira ate ku lupapula olwa Galaxy FM kyaddaaki ebya Eddy Kenzo sibirungi ali mukutya olw'abantu abaagala okumukuba amasasi omuyimbi Edrisa Musuza amanyikiddwa nga Eddy Kenzo abatodde ebyama nti waliwo abantu abatandise okumutiisatiisa okwagala okumutta fenna tujjukira ebyatuuka ku jjajja Ituli tujjukira ebizze ebituuka ku bantu ab'enjawulo mu nsonga ezeekuusa ku mmundu era Kenzo mu kiseera kino ye pulezidenti owa Uganda Musicians Federation ekibiina ekigatta abayimbi mu ggwanga erya Uganda era nga olunaku olweggulo Kenzo bwe yabadde ku National Theatre mukungubagira ate omulongo Kato Lubama n'okujjukira ebirungi byakoledde eggwanga lino yavuddemu ebigambo ebikambwe era Kenzo yagambye nti yafunye amawulire agalaga nti mu Uganda ate radio ne TV z'abasajja abagagga n'okusingira ddala abali mu gavumenti nga yeemu ku nsonga lwaki balwanyisa eky'okusasulira ennyimba zaabwe ku mikutu gyabwe agamba nti bukya alondebwa nga pulezidenti wa UMF waliwo abantu abali mu kumutiisatiisa abaagala ate mwatu okubanga bamukuba amasasi yeesonyiwe ensonga z'abayimbi Kenzo agamba nti wakiri okutibwa naye bakoye ekyabayimbi okusabirizanga ku talenti zaabwe n'agamba nti era alemeddeko nti tewali muntu yenna agenda kubajja ku mulamwa ku nsonga ate mwatu ezikwata ku bayimbi wadde nga balina amasasi ndowooza ensonga nawe mwatu ogyewuliriddeko budde bweyongedde okudda ku bunkenke buli ssaawa mu ggwanga erya Uganda walina obbaawo gwe banyiga entwingiri n'essaawa zino Kenzo naye bamwolekeza omudumu gw'emmundu PROJOURN Media.